Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwasuze mutya? Mwasibye mutya? Nurdin Ntege once again. Twogera ku nsonga ez'enjawulo ezifa mu nsi ne mu bwengula, by'omanyi ne by'otamanyi, by'owulirako ne by'otaawulirako. Ennaku zino waliwo ekyabadde mu Amerika yokka gye kyabadde, nsi yonna. Naffe wano twalabye, ffe tetwalabye. Kaakati nalabye, nawulidde eclipse. Eclipse kyeki? Total eclipse kyeki? Gyebiri byenjogera byonna oba nnimba? Then waliwo ekirala ekitali total eclipse. Waliwo partial eclipse. Partial. Total eclipse, waliwo annular eclipse ne hybrid eclipse. What is eclipse? Kyeki? Eclipse kwe kubeera nti nno ekintu kisiikirizibwa shadow y'ekintu ekirala. Kati kiri kibayita solar eclipse. Kaakati solar oba solo kitegeeza ki? Enjuba eyo, sun linnya lya Luzungu, solo lyerinnya lyayo eryasookera ddala ery'Olulatini. Kyova olaba buli ekiyitibwa solar, solar kiba kiri related ku sun. Kati solar eclipse kiba kitegeeza nti nno ekitangala okuva ku njuba kisiikirizibwa omwezi. Omwezi ne kiba nga tekituuka wa? Ku nsi. Nsi. Eno kyekiyita solar eclipse. Waliwo kye bayita lunar eclipse. Aha, nakyo nakirabye. Lunar eclipse ate yeebeerawo nga ensi yesiikiriza omwezi. Etya ngeri nabo tebatufuna? Ngo era abalibeerayo ku mwezi nga bagenzeeyo balibeera bali mu kizikiza kya nsi. Ng'ensi ebabuutikidde. Ebabuute. Olw'okuba ensi nnene, ekizikiza kibikkira ddala omwezi gwonna, kuba akeezi katono. Ffe nga tulaba ng'omwezi n'enjuba ebyenkana ku ggulu. Anti kaakati ekibitulabya era kyekimu ku kino era ekyabaddewo ku solar eclipse eno, nti enjuba eri wala nnyo okuva ku nsi, miliyoni miles 90 oba miliyoni kilometers nga 144. Naye nga nalabye nga baga it is far away like, times four oba 400. Okuva ku buwanvu bw'omwezi okuva ku nsi pa anti kaakati kankikulage bulungi nti okuva ku nsi wano okusimbula kijja kutwalira oba kilometers eziri awo miliyoni 144 okutuuka ku njuba, so nga okuva ku nsi okutuuka ku mwezi mitwalo mitwalo 30 Kaakati oba. Kitegeeza omwezi gwo guba gutuse ekintu gyekikoma okukusembera kirabika ng'ekinene, ate ekiba ewala ne kiba ng'ekitono. Kaakati olw'okuba enjuba eri wala, webituuka byonna ne bimiitinga nga bitaawo, omwezi gutambula kwetoloola ensi ne guyita wakati w'enjuba n'ensi, bakiyita perfect alignment, byonna ne bibeera mu layini. Kati nga nkutwalaganya, nawulidde nga balaga nga baga nti when the sun and the moon nga something happened, nga it is as if buli kimu kirina enso gye kiva. Kino kiva mu east, kino kiva mu west, bigenda kujja bisisinkane. Bisisinkane, something like that. Kyenjogera kifaananamu bwe kityo oba kifu? Aha, kaakati okulaga abantu obulungi nti solar system ne planets ze tuyina ebisinga byonna bitambula biva mu west nga bidda mu biva Biva mu east nga bidda west. Kaakati enjuba, ensi weeba etambula, etambula mpola okusinga omwezi, gugyetoloola mangu nnyo. Kaakati omwezi we guviirayo nagwo mu east ne gutambula gujja ne gutuuka ne gusanga enjuba n'ensi, byo bitambula mpola nga onoolaba trailer oba ne tractor ne wajjawo owa Subaru wakati, owa Subaru n'ava eri najja ng'abisembera n'abiyisa. Kati omwezi gwo gujja ne guyisa enjuba eriwa n'ensi etambula, naye omwezi gwo olwa sipiidi yaagwo kuba gudduka nnyo. Gw'omwezi guddukako? Guyinza okuba nga tegudduka singa gukyaliyawo, singa gwabotoka ensi yagusikadde amaanyi ga gravity, gudduka nnyo okusinga ensi. Gwetolola? Gwo gwetoloola nsi. Ensi etambula yeetoloola enjuba, n'omwezi gujja kugyetoloola ensi. Kati awo we bagambire nti ate bo abasiraamu tebalabye mwezi. Anti kaakati lwaki tebakirabye? Lwakuba nzijewo wali nayo Ne nzija. Sooka ontwale, tujja geno. Ebibuuzo byange binjokya. Kati Yes, mbikupakira kuba kumu byebiriwo kumu kati. bwe nti omuntu abiwulira munaye babimbuuzizza abali mu America, abali Europe, abali mu Uganda. Era nsobola nokuwaako wano sample emu okakase nti abantu balabika basalawo beesiga Enuludiini. Kale, Ababuuliza ebibuuzo byabwe ne baganza obabuuliza obubuuliza. Philosopher muyina Kasozi Samuel gwe tuyina wano. Tujja kubaweereza. Kati ogira gwe bonyonyola. Okay. Kaakati mbadde nkyanyonyola kiri lwaki omwezi gwazze ne guyisiŋŋanya, nti omwezi gwazze ku sipiidi, enjuba n'ensi byonna biri mu layini, omwezi ne gujja ne gwenyigawo wakati gw'olwokuba gudduka sipiidi. Walabye nga gutandise okusiikirizaako ekitundu ekimu ekyenjuba. Saalabye. Kati omwezi gujja. Eno y'enjuba. Kati eno katugambe eno essimu y'ensi, eno y'enjuba. Omwezi guva mu east, gwetoloola ensi bwe guti, gwetoloola ensi. Kati we gwabadde gujja, enjuba biri mu layini n'ensi yaffe, ne gujja bwe guti ne gutandika osiikirizaako ekitundu ky'enjuba ekimu awo mu Pacific Ocean. Olwo eclipse n'etandika, kuba yatandikidde nga mu Pacific eyo. Ne guziikiriza ku njuba. Akatundu awo gujja nga wonojja nga ne gusiikirizaako ekitundu, ne gujja nga gutambula ne gusiikiriza amakkati g'enjuba, ne gujja nga gusiikiriza ne gusiikiriza ne paka lwe gwasiikiriza enjuba yonna. Omwezi. Omwezi. Kati mwene eyabaddewo, omwezi gwe gwasiikiriza enjuba. Kyova laba bagiyise total eclipse, nti omwezi gwasiikiriza kye bayita sun's disk, moon's disk, nga wonodya disk yemu nesiikiriza disk endala. Nga bw'onookwata CD, kanjogere abantu bamanyi CD, n'ogibikka ku wansi CD n'obika, endala. n'oleeta CD ena n'ebikkako. Kati ng'eyo waggulu terabika. Nga terabika. Era ekyabayambye okusigazaako akatangaala kye bayita sun's corona, obwengula bw'onjuba bwe buko bwabadde buwa katangaala akatono. Nga kakuba bbali bwe kati. Yes, so babadde baki, olw'okuba enjuba eri wala, omwezi gwo guli kumpi, gutulinaanidde, gwasikiza n'olaba nga ebyenkanyenkanye. Ate ku luno ekyabaddewo nti lwaki kyabadde kyanjawulo nnyo, ekizikiza ne kikwata nnyo okusinga eyepakwaki wano e Uganda 2013, newa nti nno ekyabaddewo nti eclipse eno yagenza okubeerawo ku lunaku olwa Mande nga 8 nga 7, omwezi gwatuse ku kye bayita perigee. Perigee? Perigee. Kyekyo kyate? Waliwo kye bayita apogee ne perigee. Perigee, omwezi we guba gutambula gwetooloola ensi, tegukola orbit eri circular nti saako, wabula gukola eri oval. Waliwo we guyitira okumpi n'ensi, ate ne gumala ne gugiyita ewala nga bw'olaba G. Mufo normally gutambula guti. Nga gwe eno yensi, gutambula Sako. gugyetooloola, teba saako. Guli nga ensi bwe bagikola bati. Nedda, ensi eringa saako ng'omupiira gwe guba gwetoola, tegwetoola nga wewetoola round about, wabula gujja ne guyita olumu ne guyita okumpi n'ensi, ate ne gugwabira ewala ne guyita ewala ne gudda ne gugiyitako okumpi ne guyita ewala. Nti kaakati okulaga nti no we lwabeeredde olwa Sande. Kyoŋŋamba nti kyogamba, kambuuze abakadde baakuno nti balina lwe baali balabye omwezi nga guyita wano, ate olula ne guyitako wano? Aa, nedda. Kyekyo. Era gujja sigala mu kkubo lye guyitamu lyerimu. Naye- waliwo lwe gutuuka ekiseera ne guba nga ensi yaffe Ne gulalambala. gugiwala. Ne gulalambala. Ne gulalambala ne gugiyita wala ne gudda, ne guddamu era ne gulalambala ne gugiyita ewala ne gudda. Kaakati ku luno gwabadde guli kumpi n'ensi, gwabadde guli mu 360,000, so nga gugiyita ewala gubeera mu mitwalo kumpi 42, nga gusazeeko emitwalo nga 7 miramba. Gwabadde kumpi nnyo n'ensi. Omwezi. Kyova olaba gwabadde munene nnyo ne gugiyita Kati enjuba. Gusembera ne gujja gugaziwa mu ndabika. Tebeezaamu nga gusazeeko emitwalo 8 egya kilometers, nga gubadde wala ne gusalako emitwalo 8 ne gusembera guti. Kati guba munene nnyo. Kituleero obadde okirengera mu mayiro 2. Nekisembera mu meters 40. Nekisalako mu mayiro 1. Yes, oba okiraba bulungi. Kati kiba kibikka bingi. Kati n'omwezi gwabise bingi olwokuba gwabadde kumpi n'ensi. Wagambye ki ekireeta eclipse? Oh, wabadde okyabuuza abasiraamu. Abasiraamu tebalabye. Kati lwaki bo tebasobodde kugulaba ate nga bagamba gwe gwabisse? Anti kaakati abasiraamu, lwaki mmwe kyemulowooza okulaba omwezi, abantu balowooza tegubaako ku ggulu? Gubeerako. Naye kyebagamba abasiraamu okugulaba, tebalaba bulabe nti wabula guboneka ne Babala guno oguli ogutandiseeko fresh. Akaaka nga kuliko akaaka. Akaaka kano Kebayita ka crescent moon. Akapya. Nga walaba ekiwagu kya bogoya, oba nga wonoobeere wantu n'olengera akatangaala k'emmotoka nga kavuddeyo, kati gwe mwezi okuboneka. So si nti kulaba bulabi mwezi. Gubeereyo ku ggulu ne So singa baali banoonya mwezi bandibadde gubeerayo buli bagwogera. lunaku, gubeerayo mu bbanga, naye olw'okuba guba tegutuwa kitangaala, bo kye babala nti gubonese nga gutandise otuwa Kali aka ekitangaala. Akaliro kali kati. Yes, ekyo kyebayita phase y'omwezi. Etandika. Yes, kaakati olwaleero lwensuubira kino Ah, kati bala nti kati leero kyo kyawedde. Kyawedde. Gwalabise. Kaakati ekireese ekyo kiki? Nti essaawa eno enjuba egenda kugwa, omwezi guli mu bbanga wano. Nagamba abantu nti no omwezi we guba gwetooloola ensi, tegwetooloola nti rotation, wabula guseeyeeya buseeyeeya. Tegwetooloola. Teguli nti gwewubira mu kifo kimu. Guli kuli gutambula guti. Guseeyeeya buseeyeeya. Kaakati we guseeyeeya nga guli, katugeze nga guli wano, enjuba eri wansi, etandika okukuba mu katundu kano akamulisiza ensi. Waliwo face emu yokka etunuulidde ensi. Kati enjuba Ey'omwezi. Ey'omwezi. Tetuliraba ku mugongo gwa mwezi, tulaba face yokka. Bwekyatubeerawo paka ensi lweriggwawo, tulaba side emu ey'omwezi, eri endala tetugiraba kuba tegwekyusa tugulabe. Ate ye enjuba? Enjuba nti ffe tugyetooloola okusinga, naye tojja kugamba nti olabye face yaayo. Ffe tugyetooloola. Planet zezeetoloola enjuba olw'okuba yo nnene. So kakati ffe tugyetoloola. Kati omuntu ddamu omubuulire, enjuba n'ensi yonna awamu ki ekisinga obunene? Abantu bagamba mulimba ebintu bingi, bafilosofa. Omanyi ngenda kukubuuza bingi. Nze omanyi nze ndi communicator ow'enjawulo, ne bye nayogerako omutima guŋŋamba waliwo abayabirabye alabye leero. Kyova olaba mbiddaddamu. Eyabirabako agamba yonna abuuza byebimu, naye waliwo abirabye leero. Enjuba n'ensi yonna, kyoga enjuba eyinza okusinga Uganda obunene? Okay, kati enjuba singa tuba tupimye diameter, nga woolaba emmeeza eno ne tugisalamu ne tupima. Emmeeza eno giku, aha. Diameter y'enjuba eri mu miliyoni kilometers 1 039 000 ndowooza nga Miliyoni namba ya Bw'oba kilometers? gipimamu, yes, we bakozesa okusinziira ku gundi technology. Nga layini ya equator bwetambula bweti? Yes, noddira enjuba n'ogisalamu amakkati n'opimawo miliyoni kilometers 1 039 000. Ensi yaffe, omwezi ogugira diameter yaagwo n'ogusalamu, gulina ndowooza ziri kilometers 3,000 nga mu bibiri muziizo. Guli mu miliyoni kilometers wano 3,000. Omwezi. Obugazi? Yes, singa ogusalamu n'opima ekitundu, guli mu 3,000, kwoli ali ku miliyoni diameter. So kyekikulaga obunene bw'enjuba. Ensi yaffe tulinga ndowooza mitwalo nga 23,000 diameter wosalamu ensi yaffe. So ekitegeeza ensi yaffe mitwalo nga 23,000. Siri sure ku figures ezo, naye nga sitambulira awo. Tetuweza mitwalo kakadde. Nga tukajjawa nga ne Jupiter tekaweza? Njuba yeweza diameter. Diameter ntegeeza okuva tugeze mu America. Kale nga tugamba Afirika n'okisaamu okuva Mombasa n'okuma obuwanvu paka bwayo Congo. Paka Dakar, Congo oba okasaze, nga tugambe paka Dakar, Senegal, n'opima Afirika, eyo ye diameter. Kaakati n'enjuba w'ogipima diameter eri mu Mbwawo tewaliwo kilomita ya nkumi nga awo diameter nga Africa. 2007. Africa. 2004. Russia eri mu 2007 webatyo obuwanvu. So diameter kaakati ekitegeeza omwezi singa obeera ogutadde mu Afirika, omwezi gujja guli mu 3,000, kale gusingakoko katono ku Afirika, guli mu 3,000. Omwezi? Yes. Mbu omwezi gusinga Africa obunene? Eh, gusinga Afirika obunene. Omwezi? Eh, continent. Nengalo kati bibeerayo biti eyo nebitagwa obunene obwo bwonna? Anti kaakati ekibireetera obutagwa nti no mu bbanga omwo w'osoma Newton's laws of motion, ndowooza law yakusatu, nti ekintu kisigala in its stationary state unless when there is force applied on it. Laws zino eza gravity eza Newton zeziguidinga ebintu ebitambula byonna mu Zo bbanga. Za ddala ntuufu? Za ddala, Teri baziprovinze kuba nfu? Ati kakati zeziyambye mu kusitula ebizungirizi. First law of motion ejja kwapply nti when you apply upthrust force, nodira omukka nga gudda wansi oba omuliro gusindika ekintu mu bbanga, law of motion. So zeziguidinga mu bbanga. Kati zino zigundi zigenda zitya? Kaakati wano mu bbanga nti buli kintu ekiriyo kitambula, kisigala mu acceleration. N'ensi yaffe etambula, naye esigala mu acceleration okujjako nga waliwo ekigikonyeeko kyekiyinza ogikyusa direction oba okugisazaako mu speed. Kati emyezi gyonna gitambula mu bbanga. Kati Ku singa speed eri omuzungu constant. Omuzungu nga bw'ayagala okugezesa n'agifunirayo kimizayiro kiri kiikabejja n'akuba omwezi pu. Okay, kaakati awo wagukuba, eiza guyinza okutuka kutukamu ebitundutundu, nabyo ne bikola kye bayita space debris, nekutukamu obanga biliyoni ey'ebitundu ne bitandika okwetoloola ne mu gukola bbanga. Fragments Zonna esigala eza mu bomu. bbanga nga zeetooloola, oba oyonoonye ensi. Tujja tuuka nga tetukyasobola kufuna kitangaala, fragments nga zijjudde obwengula Anti bwonna. Anti fragments kitegeeza ensi eba ejjudde Ebbanga okulaba. Lyonna lijjudde. Lyaka tuba twaka nnyo. Ah, tujja kuba tetwaka nnyo olwokuba nti no wano omwezi nga guli wamu. Ekitangaala kikubako ku kintu ekiri solid ekyenjuba nekyolekera ku nsi, naye wali nga bikutusekutuseemu, light emu ejja kuyitamu, so tujja kuba nga kyasobola kufuna kitangaala. Naye baŋŋamba bakubakubayoko Balimba. okumenya olwo olububi. Baluyita batya olububi olwo? Babalimba, muve ku Mbuulire, olububi baluyita batya? Bayita firmament. Firmament. Mulimu abasiru bekyagana commentingako firmament, abantu Ate obutamanya. Firmament bakyogedde wano mu Africa, kintu kivudde mu bazungu. Bantu butamanya kigambo kya luzungu. Firmament kitegeeza ki? Lububi. Ani yakulimba? Olubise ensi, omwezi, eggulu, nga tosobola kibuuka. Ani yakulimba? That is firmament. Oba tosobola kibuuka, ebiyinja, asteroid ebijja biyitawa ebikuba ensi? Biba bikoze biwabye kiri kyoyogedde, biba biwaba. Anti firmament ogambye ebikka ki? Lububi lwa Lwe luliwa? olutujja ku nsi okukuba wali ne tugenda. Anti nga okay, babuuze, luli mu kilometers mmeka okuva wano? Ebire biri omwo, njagala nsooke. Aa, ebire biri wansi waalwo. Biri wansi waabyo. Omwezi guli wansi wa firmament oba? Omwezi guli wansi. Enjuba eri wansi wa firmament Nedda. oba? Eri waggulu wa firmament. Firmament, wootunulira ekigambo ekyo, kigambo kyatandika kuva mu kigambo kya Luguriiki, firmament. Era ekigambo ekyo okukikozesa, no Lulatini, ekigambo ekyo kikozesa interpretation ya Bible ye, era tubayita ba biblical cosmologists. Abantu abo abasooka okuinterpretinga Bible, naddala Abawalabu, baali tebalina nnyo knowledge ya astronomy. Baali bawarabu, baali Bawalabu. Baroma. Ba Persian, Baloomu. Anti kakati bino byonna tubijja mu Genesis 7, olw'omusanvu lwe luvaako firmament. Naye wootula mu gundi mu Ne Kulaani erina kirala ate yo. Eh, yegamba etya? Nga bwe nzijukira. Yenyumya nti eggulu amagulu gali 7, era ye tenyumya nti waliwo ekiriwo kyonna. Kakati yiyo ne Kurani ekulaza esinzeeko ku bano. Negundi wosoma mu Bikolwa by'Abatume, Pawulo akugamba yalinnya paka mu ggulu eryokusatu. Talina kye yakugambako kyonna nti no yayita mu lububi. Abaleeta olububi olwo baalemwa kumanya yita, bakiyita earth's curvature. Buli lwotula eggulu eryo nga liri kiriya, ojja n'otuna eri nga erikola curve liti. Kati ekyo kye bayita firmament. Ah, Yes, kye balowoozanga firmament. Kati bano abagamba bagibotole Abo bazungu nno, saagala owakanye, Ate kaka si Bafirika. Kyenjagala okugamba, ensi eno obulimba butunda. Abantu w'oteekayo ekintu kyonna, ebintu ebyobulimba bisasamaza abantu, bifuna audience. Bitambula. W'oteekayo ekyobulimba kyonna, bangi abajja okukiraba. Kisoundinga strange. Kaakati Abamerika bano ebaali bamuyita nani, Richard Do, ye yasooka okuleeta ekintu ekyo ekya firmament. Darwin ani? Ah, Richard, erinnya liriko letters nga nnyo eddala. Yali mu America nga era explorer, yagenda mu Antarctica n'agamba mbu yasangayo firmament gye weesimbira. Newton wa science. Si Newton, Isaac Newton, oli Newton mulala. Wa Naye ono science, baali bamuyita Richards, yali wano be explorer. Ye yagamba nti yalaba firmament weesimbira mu Antarctica, era waliyo civilization eziriwo. Ebyo byonna superstition, kubanga eyo waliyo base ez'abasirikale ezitagambika mu Antarctica, abantu gye bali. Ye Naye yalimba abantu. Kaakati ne bigenda ku social media ne bitunda, ne bajjayo ensobi ezaakolebwa ba biblical cosmologists abainterpretinga ekitabo kya Genesis chapter ey'omusanvu. Be baakola ensobi, era ekigambo firmament baatuuka ne bakifeezinga mu Bible ne bakikomya, tekikyakola. Lwaki? Interpretation yaabwe bwe baalaba Katonda we yagamba nti no we yatonda ensi n'ayawula eggulu n'ensi. N'ensi, nti ne wabeerawo ebbanga ne lyawula amazzi ag'ensi ku lukalu ne mu bbanga. Bo bakinterpretinga nga amazzi, naye ng'ekigambo kyali lakwiya mu Luyudaaya. Lakwiya kitegeeza vast expanse. Woso, kati abainterpretinga Bible be bakola obubi, olwokuba baali tebalakingamu astronomical knowledge. Be bakola ensobi eyo nti Genesis 7 akulaga nti yes, ekintu kya firmament. Wenkuzaako ku gundi endala, ku explanation endala, nti wekisobokera okuba nti nno kyaliko, naye nga kati tekyaliwo, nga tutunulidde Bible. Mu science tolina wojja gizuulira firmament, teriiyo mu bbanga. Naye bwe tuba tutunulidde Bible, ekulaga ku mataba ga Nuwa nti no yasumulula ensulo ez'omu bbanga ne ziyiwa amazzi. Kaakati awo kye balowooza nti no mu bbanga ng'ovudde ku bire waliyo eyo ensulo ez'amazzi. Oh. Kaakati ensulo ez'amazzi ezo zebasuubira tino ezo ezavaamu amazzi okutonnya ku nsi, of which eziba zavaamu amazzi ekitegeeza zaayabika, firmament eba tekyaliyo singa yaliyo. Anti zaali ku maanyi ga Katonda, zaddawo ne zeebikka. Anti kaakati weziba zaddawo, kaakati firmament yo erwa yeefaanana etya? Kuba woosomawo okusinza Lububi lusinga rocks obukambwe. Nedda, okusinza ku kunyola bagamba olububi lwa marble Eh, anti and bronze tino lwe luli mu bbanga awo nga luli thin, ng'era lu reflecting, lutangaala. Naye nga kye baakola, buli lwe baatunula ebbanga eryo, sky eya bbulu, ne balowooza nti lububi, nti era lwe lukomya ensi n'ebirala n'emmunyeenye. W'osoma Genesis tebakulaga nti firmament erimu emmunyeenye, erimu enjuba. Firmament yeyawula ku kye bayita God's abode, Katonda gy'abeera, nti firmament yeyawula nti Bamalayika baveeyo gye bambukira waggulu eyo. Eyo gye bava ne balyoka bakka bwe bakinterpreta. Omanyi nkubuuza bingi, kati nkuzzaayo. Ki ekireeta eclipse? Okay. Tuyiseeyo wali sikinyonyodde, naye tujja funa obudde okunyonyola firmament kuba abantu Tujja gikolera bino, just nze nsuuliramu muntu alaba abeeko kyagenda nakyo asobole okudda amanye nti abakulu teba So, kaakati ekireeta eclipse kye bayita perfect alignment wakati w'ebintu bisatu. Alignment zibeerawo mu bbanga. Waliwo planet ezikola alignment ya planet ttaano mu bbanga, zonna nga ziri mu line. Alignment kwe ku kintu okuba nga okubeera mu line. Mu line nga tebikyamye. Nga tebikyamye, kye bayita Well aligned. Aha. Kaakati omwezi bwe guba gutambula gwetooloola ensi, ensi naye etambula yeetooloola enjuba. Gutuuka ekiseera ne gubeera nga mu kutambula kwayo ne gusiikirizaako ekitundu, ne gwenyiga wakati w'ensi n'enjuba. Kati olw'okuba muneneko, guddira ekitangaala ne gulemesa ekitangaala ekimu okuyita mu mwezi, ne gucastinga shadow oba ne gusindika ekisiikirize ku kitundu ekimu ekyensi. Olw'okuba ekitangaala tekisobola kuguyitamu okuva ku njuba, ekitundu ekimu ekyensi ne kifuna ekitanga. Ebitundu bingi, eclipse ziba nnyingi, naye ezimu ziba ntono. Eclipse terina bwebeerayo kiro? Tesobola kubeerayo kiro, temujja gira tewali omusana, enjuba temugiraba, kuba njuba ekitangaala kyayo kyekireeta Ekyo kimu. Eclipse. Ekyoku tewaliwo lunaku bwe lukye ekita terina kibeera nti enjuba yabisse omwezi. It is ever mwezi gwe gubikka enjuba. Anti enjuba ye etuli wala n'ensi etuli. Anti nga tekirina lwe kibaayo nti enjuba kuba bateranga okigamba ewaffe eri mu kyalo newwa ewammwe erudda afande. Wa? Ebusiya, ewaffe eri Ebusiya bagamba nga enjuba egenda kulwana n'omwezi. Bo ku ntegeera yaabwe. Era ne batuula ne bagamba, katulabe amegga munne. Kaakati ekyo nno tekyali kyo, kyaviira ddala mu bisi nti enjuba eno okusiikiriza kyatiisanga nnyo abantu. Omwezi okusiikiriza. Omwezi okusiikiriza enjuba kyatiisanga nnyo abantu. Okugeza waliwo Roman Empire lwe yali erwana n'Abapersian, enjuba n'egenda yenyigawo n'esiikiriza, olutalo we lwakoma. Bonna ne bagamba nti kino sign eraga nti nno Katonda munyiivu kulwana kwaffe, olutalo lwe baalukomya. Kaakati buli lwe byasiikiriza nga balinanga interpretations nyingi: dynasty egenda kukoma, waliwo ekigenda okugwawo, oba Katonda munyiivu webityo. Kaakati abantu balowoozanga okwo kubakola kikulwana, era bwe byaggwanga abantu bakolanga n'ebikujjuko nga beebaza omwezi, omwezi nti no gusobodde okuhumiliatinga enjuba. Gugiswazizza. Gugiswazizza. Kale ne bakiyita nti nno kola kikulwana, nga bo tebamanyi nti no biri distance nene okuva woobirabiraawo. Mbadde manyi N'amanyi bagamba nga bisisinkanye. njuba yerwanye neyetakkuluza ku Anti mwezi. Kakati ekyo bakigiranga, naye babala abaatuuka nga ne bagamba yadde yeetakkuluza, naye omwezi gugiswasiza. Omanyi katabaniko ne kakumegga ekigwo gwe. Bo nga bwe balaba. Bagamba omwezi guswasizza enjuba, so eclipse. So eba just timing. Timing, omwezi ne gujja gwenyigamu. Kati ne gutambula paka lwe guyisa enjuba. Kakati olw'okuba omwezi gutambula, ojja kwesanga eclipse N'ekyo nga kirwawo okubaawo. Nedda, mwe mulowooza nti no kirwawo. Mu bitundu, just mu bitundu ebyenjawulo gye kirwawo okuba nti no ne weesanga nga bagenza okusiikiriza omwezi, kuba omwezi we guba gutambula waliwo guyitako mu south ya equator ne guyitako mu north ya equator, so gukyusa amakubo omwezi. Waliwo olwogulaba nga guyita wano, oddako ne guyita wano. Kaakati we guyita wano, enjuba ng'eri wali, ekisiikirize kijja kudda eri, eclipse. We guba guyise wano ng'enjuba eri wali, ne kidda eno. So kati eclipse zikyuka n'osanga ebitundu Kati mbu ebyenjawulo. Ne wano emisana era omwezi gubaako ku ggulu? Bulungi nnyo. Buli lunaku? Buli lunaku gubeerako ng'ogulaba mweru. Ku bbanga, singa ebbanga liba kiriya, naye nga tegutuwa kitangaala olw'okuba nti no enjuba ekuba ku mugongo gwayo. Face eno erina otumulisiza, enjuba tekubayo. Anti kyenabagamba era abantu ti no omwezi, olunaku lwo omwezi, olunaku olumu ku mwezi lulimu ennaku za wano 30 ez'oku nsi, naye ebyo bingi nja binyonyo abantu bijja babuzaabuza. So kakati eclipse eyo kyekigibeezawo nti naye olumu ojja kwesanga nga timing eclipse wejjidde, ekisiikize kijja kugenda mu Australia, oddako kigende Pakwaki. Olaba kakati ekyawana e Uganda, singa tekyatuuka Pakwaki, tetwalirabye nti eclipse yalibaddeyo, kuba emirundi egisinga ebeerawo neggwera mu ocean, kuba amazzi mangi. Eclipse esobola okubeera mu ocean ne mutagigenderera, nebeera mu gabira ne mutagiraba. So zibeerayo era okulaga n'ogwokunera waliyo eclipse obulala, naye nga butonotono obubeerayo. So omwezi gusiikiriza nnyo enjuba, naye olumu ne gutagisiikiriza kuleeta total eclipse, kyekireeta ekyo. Kaakati bino bye babadde balimba abantu, ekizikiza kisobola okukwata ennaku 3. Ndowooza abantu bakirabye. Bawulewo ababalimba, omwezi nga gudduka Naye manyi kino wakyogerako nti eclipse ejja kulabikako mugundi. Yes. Wagamba ndabe ono yabimpeereza nobingamba nti no will be spotted in Texas and other nearby states. Kambikuwe totawa nti Texas eno, manya no eclipse yatandikidde dda kuva mu Pacific Ocean. Total eclipse nejja okuyitawo Hawaii, nejetuuka Mexico. Mexico ye landmass abasoose okulaba, era BBC bo gye bateegedde, yewasoose okulaba ku eclipse ku lukalu. State eyo ye Durango ne Sinaloa neyitawo Mexico. Texas eclipse yatuuseyo ku saa zaadde 8 neddakiika zaadde nga 32. Total eclipse Ezewaabwe. Yes. Naye nga partial eclipse yo yatuuseeyo dda emabega essaawa nga 2, nga balaba akazikizazikiza akatali k'amaanyi. Kati ekizikiza eky'amaanyi kyatuuseeyo nga wakayita essaawa nga 2, Texas ne balyoka balaba ekizikiza, obudde ne buziba. Kyabadde mu radius ya kilomita 198. So tekyakutte wonna nti nga kuva wano noza n'okutuuka nga eyiganga wekyakutte, ne kiryoka kigenda obuwanvu nga wano ne Ng'okuva e Cairo. Kampala. Aha. So si nti no ne Texas yonna baalabye Nayiganga si ekizikiza. kumpi, 180 ndabanga okumpi awo. Zaalibeera awo, kuba kakati laba e Masaka ziringa 112 okutuuka mu Nyendo. So katugambe kale paka nga Lyantonde, bwe kityo. So kakati ye radius ne kigenda paka nti oh, ekyo kyekisiikirize ky'omwezi kye Wano basobola wonna nga okuba ku nsi. Okuvanga no paka Lyantonde nga bali Nga mu bonna bali mu kizikiza. kizikiza, nekitambula bwekityo mu buwanvu, nekigenda kiyita paka Canada. Kati Nebagenda njagala okwolekera ku kubuuza wano, Bungereza. wano wekyatuukidde ku total eclipse, total solar eclipse. Eclipse, era eyo yabadde distance eyo? Ye yabadde distance, ekitundu ekyabadde kiraba total ekizikiza ddala kyabadde mu radius ya kilomita Kati bano abalabadde balaba mu buno bwe bajjo bwebbali. Kyebayita penumbra, nti nawo ekisiikirize, light rays zabadde ziyitamukko nga Ziwaguza ebbali. Nezikuba. Kati ababadde mu side eri ewalala nga bo balaba kyebayita penumbra. Kati ffe twabadde ku penumbra. Tetulina kyetwalabiddeko ddala yadde eno. Kozi ffe byabagenza okuba eri ng'eno kiro. Eno bwabadde kiro, saawa 3 n'eddakiika 25. So kakati alimba abantu ekizikiza kijja, tebamanyi nti no ne season negundi time zones zaawukana, eri we babedde balabira eno nga bekya Eh? ne batiisa abantu mbuno tewali solar eclipse ekyasinze mu byafaayo by'ensi, tewali baafa yadde. Yali mu China 1503 BC. Eclipse yakwata okumala eddakiika 6, yekyasinze okuba nti yalwawo nnyo. Mbadde manyi ekwata essaawa. Eno yabadde ya ddakiika 4, eri ya ddakiika 6. Eyekalamu gye yali yammeka? Eyepakwaki? Pakwaki. Pakwaki yali mu 4 n'eddakiika nga 3. Ne Teri seconds. eclipse yali etuusiza nti ddakiika 20, olw'okuba omwezi gudduka, teguli awo nti no guweddemu amafuta, kaakati gutambula mpola. Omwezi wagaye gusinga enjuba okudduka emisinde. Gusinga omwezi ensi okudduka. Ati Kaakati n'enjuba? Ate ye enjuba edduka, naye bakiyita barycenter. Kijja kuba kizibu abantu baffe kitegeera. Erina we yeetooloolera, naye etambula, bakiyita barycenter, we yeetooloolera. Planets zino zonna endala ne Zeetooloolayo enjuba. neetoolole. Ate So kati omwezi gwe zeetooloola ku gulina speed. ogiyisa. Kati omwezi ate gwo ne gwetooloola ensi. Kati gwo gudduka speed, kuba gutya ensi, amaanyi ga gravity okusa. Kaakati gwo gulina okujja ne gubisanga bino bitambula, gwo ne gujja gwenyigamu. Kati awo kitwala eddakiika ntono nnyo. Kweza abuuza, oba ensi etambula, lwaki tabe teyesangako ng'ali oba South Africa nga ensi Anti yatambudde kyenkugambye. Neyerabako Kwezi Robinson obubaka bw'obufunyi kyalowooza nti ensi ensi weeba etambula ne ebbanga obwengula bwakwo byonna bitambulira wamu, ebire byonna ekibeezaawo ebire maanyi ga gravity ag'ensi. Singa byagenda dda, singa ensi yali terina maanyi ga gravity, kozi oguli mwezi bino bire enjuba yali byokyezaayo ne byeva. Kaakati amaanyi ga gravity gega ensi weeba etambula nga w'olaba baasi weena etambula n'emigugu egiri waggulu gigenderako ku baasi. Kati ensobola okuba yeefuga bino byonna, weeba etambula ffenna tutambula butambu. Nga w'olaba ennyonyi, kyosobola okubeera mu nnyonyi n'ekikopo kye ekya caayi n'ofuka n'onywa n'okola ki nga olw'okuba nti eri ku constant speed, tekyusangamu speed yatandikirako, naye ne wabeerawo ekigikoona nekigendereza ku speed, lwojja olaba nti ensi etambula. Kati ono musisi yaleetamu ebyo. Musisi ate ye abeera munda mu nsi, etambula munda mu yo nga gwe onootambula olubuto ne lukuluma muggo. So musisi ye abeera munda mu nsi, nti core y'ensi yevaako bi plates okwagala okwetakkuluza nga bikoonaganye, ensi n'enyeenya. Musisi n'omwezi gulinamu. Batugamba kayiikuzi. Anti ku sayansi. Kayiikuzi yani? Kyebalowooza nti Walumbe. Kwezi Robinson, ddamu owereza emessage. Ezo myth. Kayikuzi alwana nani? Ne Walumbe, ezo myth. Kwezi, Kayikuzi alwana nani? Aha. Biri bitya bya Kayikuzi ne Walumbe mbuno ki? Ezo baziyita mythologies, nti Abaganda bwe batunula musisi ne kibakanga nnyo ne batandika okunoonya explanation, ne societies endala zonna. Naye kati bano babijjawo Abaganda ebyokugamba simanya waliwo gundi ono nabba obulo, ono nakola bwati ate nakka wansi. Kati olutalo luli wansi eyo. Okulaga myths eziri mawanga ag'enjawulo n'ebisinga n'ebimu bye tukkiriza myth. Nga ki? Ndeka tonsiikuulira, kansooka embira we tuba tuze kwogera kwe. So kati bo bwe batunula musisi ne batandika oteekawo explanation nti no waaliwo Kayiikuuzi ne basindika ggulu n'asindika Kayiikuuzi ajja ayigge Walumbe. Walumbe nga bwadduka. So ezo myth. Biboozi boozi. Kutegezaako kunnyonnyola musisi. Njagala kusiibulira wano. Oli Kasozi Samuel philosopher, kyano ye eriki? Kasozi Samuel philosopher, mugendeyo. Nayogera dda ku eclipse, ndowooza ebbanga eriwera. Gamba abantu tebabalimba, muve ku bantu abatalinaako knowledge ya astronomy, abo ba sensationalist oba babayita ba apocalyptic. Nja kujja nkunyonyoleko ku bantu abaalagula enkomerero ne batiisa ensi okukamala nekivaako n'eddiini namba wano kyenabagamba. Babavanga oyo omukazi wattu talagulangako nti enkomerero egenda kusaanawo, teyabiragula, wabula waliwo Kyavaako eddiini namba. 1844. William Miller ne Helen G White balangirira nti ensi ekoma. Baabala obunnabbi bwa Daniyeri, ennaku 1200 ng'enkomerero etuuka 1844. Abantu ne batunda ebyabwe ne beemalako, ne babeera mu kusaba nakusiiba, enkomerero negaana okutuuka. Kyekyavaako eddiini ya Adventist. So abantu bangi bazzenga basuubiza abantu enkomerero. Kati be bamu ku bano ti abantu batya nnyo ebintu ebyo. Kati bwe bituuse ku mulembe guno, YouTube zikola, TikTok, oli waleetera ogutiisa amanyi ajja kufuna views. Ebyo n'ebisingawo mumpeereza ebibuuzo ku WhatsApp, ebeerako mpeereza ekibuuzo, mpaako kyobuuza kyonna kyonna. WhatsApp 0701 55 8563, 0701 55 85 63. Kasozi Samuel, enamba eri meka? 0756 67 22 11. Okay. Yes. Tubasibulidde wano, ate tukwatagana olundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.